ngeda bora ba malala ga Bobi Wine olwalero gali mukola nti atuuse okweteeka mu kiti ekyenkanankana Kabaka fotusoja musirike bino temu. Sebo tetujja kusirika kubanga ensonga z'oyogerako tuzitegeera okukusinga era tuzimanya okukusinga. Omanyi waliwo enjawulo wakati w'okubeera omugezi n'okwegeziwaza. Kano akavubuka keegeziwaza nnyo ne kalowoozesa ensi nti kalimu amagezi. Naye nga ke kasiro akasinga kubanga amagezi singa kaagalina, oba osanga tekaalisse muganzi wake era yakateekanga mu ssente ng'ali lubuto ne batuuka n'okumuziika n'omwana mu ndayi. Kyali mu design nti tewali Muganda alina kufuga Uganda, naye ng'ate ekijinja ekirina okumulemesa kirina kusinziira mmengaawo. Omuganda tasobola kulemesebwa kufuga Uganda lwakuba nti si muganzi. Omuganda tasobola kulemesebwa kufuga Uganda lwakuba nti talina bisaanyizo. Omuganda talemesebwa kufuga Uganda lwakuba nti talina busobozi. Omuganda talemesebwa kufuga Uganda lwakuba nti talina maanyi. Naye buli Muganda asobola y'omutwe mu kwagala okwegwanyiza entebe y'eggwanga akubibwa mmengo. Yeegeraageranyiza ku maanyi ga Kabaka. Ntawa Kabaka kitiibwa. Alabye Kabaka mukamwa. Mu Buganda tetuyinza kubeera na mpologoma bbiri. Kubanga bakimanyi nti Omuganda bwajja, Buganda yeetaaga kintu kimu, ye muntu agirina mu musaayi. Ye muntu ajagalira ddala. Era ebikolobero byonna ebikoleddwa ku Baganda ne Buganda, byonna ebipiddwa ku Buganda n'Abaganda, biba bigenda kuddizibwayo lwa nsonga. Ayina okubibanja ate y'atudde mu buki? Mu buyinza. Kakati kyakulwanyisa ky'amaanyi mmengeeyo okulemesa Omuganda yenna okufuuka pulezidenti wa Uganda nga beekweka mu ddiba lya Namulondo, nga beekweka mu ddiba ly'ennono, nga beekweka mu ddiba ly'empisa za Buganda. Kyekimu kye baakola Ben Kiwanuka. Nze nandirowoozezza nti ensobi ezaakolebwa ku Ben Kiwanuka kyalibadde muggo mu kateebo ogutulaga ensobi nti wano wakka, wano tewakka. Wawe tuina okuteeka ekigere, wawe tutalina kukiteeka. Ensobi ze mwakola ku Ben Kiwanuka bwe muba temwazifuniramu kyakuyiga, then mulibeera basiru paka paka. Sigambe nti temwazifuniramu kyakuyiga kubanga nammwe mwakimanya oba bajjajja bammwe ababasookawo baakimanya nti Ben Kiwanuka teyali mukyamu. Naye mwayagala kukozesa ppeesa lya Bwakabaka bwa Buganda okumukkakkanya. Singa nkubuuza lwaki Ben Kiwanuka teyalina kufuuka pulezidenti wa Uganda, oyina ensonga ey'essimbalala gy'osobola okumpa nga teyeenyigidde ku mmengo. Constitution yeyasooka nga tweteekerateekera obwetwaze era yatutuusa ku bwetwaze obote n'amukyusa mu mwaka gwa 1986 baamukolera London nga yakulemberwa Ben Kiwanuka. Meeting eyo baagiyita London September Uganda Constitution Affair 1961. Kakati omuntu eyalakuba n'otuuka mu bwetwaze, omuntu eyemirirako constitution eyasooka, mbuulira ensobi gye yakola ne gye buli eno okubeera nga yali tagwanidde kufuuka pulezidenti wa Uganda. Era singa omubuuza lwaki Ben Kiwanuka yali tagwanidde kufuuka pulezidenti wa Uganda, alabye Kabaka mukamwa. Akoze bw'ati Kabaka tebafudde ku nsonga za Uganda yeewamu. That's why Kyagulanyi abajjukiza. Bannange ensonga tuziku za Uganda, so si za Buganda. Kubanga bwe tuba mu za Uganda n'eza Buganda tuba tuzirimu, kubanga ne Buganda it is a part of Uganda. Tebalowooza ku kabira ndala. Enne ekintu kino kya bulaba Abaganda okulowooza nti mmwe mugenda otegeereranga kabira ndala. Tebalowooza ku kabira ndala, tebalowooza ku bantu balala, wabula Uganda yonna baji pimirao mengo. Babuze bomu ntegera yabwe nendaba yabwe yebintu Ben Kiwanuka lwaki teyafuuka saba minister wa Uganda, lwaki Ben Kiwanuka yalwanyisibwa. Era mu nsobi za Ben Kiwanuka jemwakola, ensobi jemwakola ku Ben Kiwanuka okubanga temwajijja mu kyakuyiga ekyabagwako mu gwenkaaga mu mukaaga mpaka mu gwenkaaga mu omwenda lwe yattira ddala, mwe mulowooza mulitegeera ddi era muliyiga ddi?
Njogera na mwa abaganda bana abakulu abaganda be bateeka mu ebigambo. Njolwanlwanyisa Kabaka ono akola bweti. Ensobi ya Ben gye mwamukolako oba gye bamukolako bye babagamba mukoleko. Era ne mumwesuluba banammwe. Bwe bateya bayigiriza. Then muliyiga ddi. Omuganda n'okwata opeto. N'omukaala kaala n'omutwala mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka eba munaanika. Ne mumuwa n'erinnya nti bwete. Ne mukubira ani Ben Kiwanuka akayimba. Nti alabye Namulondo Mukama mwamukubiranga obuyimba obumuyeeya kubanga yalinga nkola yaffe Abaganda. Okuyeeya yeeyanga abantu be takkiriziganyanza nabo. Nga tuyita mu nnyimba. Mwe kye mugamba Ben yeeyasobya. Bali abaamulemesa si be baasobya. Ng'ate Ben kye yalabula Muteesa. Kyatuukirira. Njagala kibategeezaako. Obote teyakuba Muteesa ng'amukubira mu ddiba lya Bwakabaka. Oba mu kiti oba mu kapasiti ey'Obwakabaka. Obote yalumba mukulembeze munno oba mufuzi munne. Pulezidenti wa Uganda. Era bw'amufulumya mu lubiri awe Mmengo. Imagine. Pulezidenti wa Uganda. Ate asula mu lubiri Mmengo. Saaba minisita wa Uganda. Ng'ate asula Ntebe. Era stiru. Nako temwakabuuka. Ben ke yabagamba nti ono bamuleeta mu byobufuzi by'okulaba mu kamwa okusaanyizaawo ddala Obwakabaka bwe bwamulumba n'adduka n'amulumba eranda n'oluvannyuma lw'emyaka esatu mu bwaŋŋanguse mu gwenkaaga mu omwenda nayo n'amuttirayo. Obote teyatta Kabaka wa Buganda. Obote yatta munnabyabufuzi gwe yali ayagala okuwambako Entebe. Ate era n'amulumba ne mu bwaŋŋanguse n'amuttira kubanga n'oli yali asuubira okudda. Naye wakati mu Obote okutta pulezidenti wa Uganda nga tasse Kabaka wa Buganda. Golowooza yatta pulezidenti oba yali atta Kabaka naye ng'amukubira mu ddiba ery'obwa pulezidenti. Wakimanyako nti sa Edward Muteesa mu kufuulibwa pulezidenti wa Uganda kaali katego kamusaanyaawo. Ebyo Ben yabyogera. Naye wakati mu Ben mu kubyogera mwabiconsideringa oba bye mwakozesa okumulwanyisa. Alabye Namulondo Mukamwa, Buganda tegenda kusobola kubeera mu bakabaka babiri. Buganda tegenda ne munnaye ne Ssaabasajja Kabaka n'ayitika kubanga mu baabimugamba mwalimu abataka ate abataka babeera baggulu ku Kabaka. Era be bakuza be, era be bamutuusa, era be bateesiteesi be. Ke kakodyo ke kamu ke mwagala okukozesa okukuba akaama mu kutu kwa Ssaabasajja Kabaka ono nti tewali Muganda alina kufuga agenda kulyako sho. Ebintu mubitwalira mu sho temuvuna temulowooza ku Buganda eyenkya. Naye nze nandirowooza twalirowooza ne ku Buganda eyenkya. Era naffe tweyagalizeeko nti Omuganda alina obusobozi obufuga. Lwaki yo Muganda tayina busobozi bufuga? Lwakuba nti Ssaabasajja Kabaka ono mwekenneenya nnyo. Be yalirowoozezza nti bataka yabali adda akawaanyi. Be yalirowoozezza nti baami baamasaza yabali adda akawaanyi. Be yalirowoozezza nti baakatikkiro yabali adda akawaanyi. Era singa tekwali kwekenneenya nnyo, singa Ssaabasajja Kabaka yadina unsinga da Kyagulanyi e Buganda neje muko kuba Kyagulanyi juzi ya muweereza ne kadi ya Christmas. Juzi ya muweereza ne kadi ya Christmas. Tewali alaba Ssaabasajja Kabaka Mukama yadde yeegerageranya kumanyige n'ekitiibwa kye. Luno si lutalo lwa bitiibwa, lutalo lwa kununula Buganda na Uganda. Bwebanga Buganda mpambi nga golowooza nti okubaawo kwa Ssaabasajja Kabaka ng'omuyita magulu nnyono n'antakaabizibwa musaayi ng'ate Museveni yagenda nayo kyamasiro n'ekigendirwa ky'okkaabya Kabaka eyo taito n'efa n'antasongwa amulunwe n'atuma Sam Mayanja n'amuvuma eyo taito n'efa. Kaakati gwe Ssaabasajja Kabaka ogenda mumusigaza mu taito naye nga talina maanyi matuufu. Nga buli Muganda anasowolayo olulimi y'anaakubwanga nga bamukubira mu ddiba lya Buganda
Ndagala omuganda ye naddamu okulwanyisa Kyagulanyi jangu omulwanyisa nga kiri beyond Mmengo. Kubanga enjala bw'eba etuluma teruma be Mmengo. Abaana baffe baabawambibwa tebawambibwa be Mmengo. Abaana baffe bagobwa ku ttaka tebagobwa be Mmengo. Abaana baffe batulugunyizibwa tebatulugunyizibwa be Mmengo. Njagala ojja okwogera ku nsonga y'okununula Uganda ng'eri beyond Mmengo. Waliwo n'abakaramojja babonaabona ng'essuubi balirina mu Muganda ono gwe gw'olwanyisa. Nga gwe Omuganda bwe walirina mu Munyarwanda omuzza obuzzi olw'okuba wali oyagala kununuka. N'abanyankole essuubi balirina mu Muganda. Abasoga abalima ebikajjo nga ttani y'ebikajjo ennaku zino egula 5,000 emabegako ebadde egula 6 katugibalire ku 6. Naye nga ttani bw'ebaamu kiro 10. Nga kilo 10 ezo wamu oziguze 5,000 kitegeeza buli kilo y'ebikajjo ogiguze nusu 6. Abo boto balowoozezzaako weerowoozaako wekka ng'Omuganda weerowoozaako wekka ku lw'ebitiibwa bya Ssaabasajja Kabaka kyali baddoke singa by'oba olowoolezaako mu butuufu naye ebitiibwa bya Ssaabasajja Kabaka obikozesa okkuba Buganda n'okkuba abaana ba Buganda abasodde ennimi kubanga ne mu kaseera kano toyinza kunnyonnyola Ben Kiwanuka kyekituufu kye yakola Obuganda ekyo kyatuka okubanga n'essaawa eno mukyakireeta mu byafaayo ate ne mutaswala kukimanya nti Ben nga bwe nabagamba yabawangula dda mu mwaka gwa 1986 kubanga bye yayogerako byonna byatuukirira era bwe kibanga Kyagulanyi mubi lwaki buli Muganda ajja abeera mubi? Lwaki buli Muganda ajja abeera tatuukiridde? Lwaki buli Muganda ajja mumugerageranya ku Mmengo mufuba nnyo okumulwanyisa ne Mmengo ne Bwaba talina kyakoze kivuula Mmengo era ne Bwaba kyakola nga kiyamba Mmengo lwaki mukozesa Mmengo okukakkanya Abaganda? Kambuuze mmwe Abaganda abeetenda amagezi aboogera katuuke n'okujja kano kaasama akatta mukazi waako bino bafa olusojja byasusa kutegeera Kyagulanyi yeegeraageranya kaka Omuganda omutuufu alijja y'alibaani era ffe essuubi ly'okufugako ng'Abaganda linaabalya ddi? Oba ffe twera nnyumba nga twerera bagenyi abalala ne bajja ne bajeegonnomeka ne batuula era ne babukala ffe tuli beeziba nnyumba. Buli Muganda ajjayo omutwe gwe mulwanyisa, buli Muganda ajjayo omutwe gwe mulwanyisa to the extent nti Ssebaggala we yajja mwatuuka n'omuwanda ebigambo Mukama byatannayogera. Hajagambye agambye tuwe besijja kalu ne tutambulira mu mbeera nga buli ludda mukuzannyaani akalengedde va muno dda muno wallahi kadda mubbo avuganya mu kiga mwakulembera mu nyankole mmwe Abaganda eva mwagala bateeka mabega. Abaganda balina kkubira nduulu bakulembedde, Abaganda balina kutambula nga bawujja abakulembedde. Omuganda yenna bw'avaayo n'alaga interest oba abantu ne bamugamba nti gwalina tukiikirira ne mutandika okumusika n'okumulwanyisa naye nga muyitira mu bwakabaka bw'e Buganda. Obwakabaka bw'e Buganda buno mwe mukweka bwagwa ng'ate bwasuulibwa mmwe kubanga nnyinimu bw'aba asobola okujja nga buli lwafuna omukisa okwogera ayogera ku byaffe. Mayiga yakola statement mwe mwalowooza egenda mu bantu b'e Luweero myoko ono ukyabanja gavumenti ogibanja kikola ebirala yali agamba Ssaabasajja Kabaka oluvannyuma n'akomawo n'akolera statement endala federo tugenda gifuula luyimba federo tugenda gifuula luyimba abalwanyisa Mmengo abatuufu ate mwana wattu be bagamba ntulwanyisa Mmengo walolabyeko ku mupya akuba enduulu walolabyeko ku muntu akuba oluyinga maama atumudde eri n'akaaba ate ye mangu toluyolo olunene luvugidde wa maama kunze kikome kangubye naye ng'ate yakoze ki yalukuwadde lwakuba obuba busiru kubanga bwona nkaaba ate ye maama alimu akasenge jjajja ttunula bwe naamugamba nti olaba alukubye nze n'engalo zisaze maama kinaaba gy'ali okukkiriza
okusinziira ku byalabye oba okugendera ku maziga gono kina tulaga tihide na agenda y'okunku oluyi ebadde ya kungo bamaka gassebo kubanga omukozi omukazi ono aza alimu si yanzala era abaana ababe awaka munnange be babiito kakati we bankubye oluyi atono nakaaba bwenda se maama ne we bankubye oluyi nasigala nga akyawolereza ono then naaba mission nti si mwana yankubye wabula lukwe lwakungo bewaka olwayisibwa mu maama we kakati ne bano bakati taffe ebiseera ebisinga be batusoomooza be batulwanyisa be batukakkanya ate ne bamala ne bakaaba kitaffe atuuka otutunula yagambe nti ffe tubakubye singa kitaffe ayi Ssaabasajja Kabaka yali talaba nkovu za mpi ze batukubye ku matama yali tasobola kwekenneenya kumanya mpi ze batukubye ku matama singa twavaawo ddanga era abaganda abalala be bazzenga babakola wakati mu kubalemesa okufuuka abakulembeze naye nga balemesebwa abeeyita abeebitiibwa emmengo gw'olowooza Kayiira teyayagalako okusisinkana Ssaabasajja Kabaka bayo washimayanja nkaji bakalakala nani Museveni kubanga ye nkanji yali amanyimbu yagenda okubeera president wa Uganda kino mubadde mukimanyi Museveni yalimba bankanji mbu ye talwana kufuuka president wa Uganda alwana kuzza nfuga y'amateeka era we bagenda e London okusaka obuyambi mu government ya Queen oba okumatiza government ya Queen eba sekendinge baalaga yoyo washimayanja nkanji omukatuliki nti yalina okubeera president wa Uganda nenkanji naaloba ne balekawo abaana ba Buganda diko ye Museveni gye yabasiba yobote gye yasiba abaganda mu gyenkaaga nti bw'ofuuka Saava minisita ani agenda okubeera president yee uwe mula kyo naawe kiriko okukubaganya ebirowoozo gwe tukimanyi nti Ssaabasajja Kabaka takubwako kalulu tageraageranyizibwako olw'abaganda abasirwa abatafumiitiriza ye ye waffe nga baliko ba Mayiga b'ebiseera ebyo abawujja obunyama tugenda kukwatagana n'omuntu yenna awa obwakabaka bwa Buganda ekitiibwa tugenda kukwatagana n'omuntu yenna awa obwakabaka bwa Buganda ekitiibwa enkowe zitavudde g'emagumba ku nsiko 1996 nekijja kibeera ekijjo byera ekiyitirivu 1999 mukimugamba era abaganda temubuukanga era beeni tawangulanga basajja mano kakati olunaku olwaleero katikkiro yatuuse okwogera ku Anitamongi eyakoze statement ey'obusosoze era erina okumuleetera okulekulira singa abadde mu nsi entegeevu yagambye yankubidde essimu n'ogamba ye teyabyogedde then naawe n'okkiriza nti teyabyogedde era lwaki eyabyogedde naawe n'obiwulira bwagamba nti teyabyogedde okkiriza ate ataabyogedde ofuba obbimugonnomekako lwaki abyogedde n'obiwulira bwagamba nti teyabyogedde okkiriza kyokka ate ataabyogedde kyagulanyi ofuba obbimugonnomekako agenda yammwe basajja bammwe kyeki era mmwe kyemugamba nti mu Buganda yonna temuliimu mutegeevu asobola kufuuka pulezidenti wa Uganda oba ffe tutambulire kutusiigira ekifaananyi omutanda gy'ali ateredde omutanda yalambudde essaza lye eri e Buddu omutanda yataddewo olusiisira lw'ebyobulamu tugumire okwo ng'abaana ba Buganda bali mu makomera abaana ba Buganda bali mu kubuzibwawo abaana ba Buganda bali mu kuwambibwa abaana ba Buganda bali mu kuttibwa abaana ba Buganda bagobaganyizibwa ku ttaka nga n'abafu ba Buganda babagobaganya mu ntaana gye bagenda okwebaka tugumire okwo Muganda talina kufuga azirongaazi Ssaabasajja Kabaka wali ateredde ntende naye nga Ssaabasajja Kabaka oda yesi oda era ekimubanyisa Federo kubanga yalina enteekateeka ennungi eri abaganda ayagala akole ku nsonga zaabwe okudda mu lulonda kambi lwaki tetulonda owaffe n'atuwa ebyaffe
Lwaki tetusiko wafe na tuwe byaffe. Kyagulanyi tasobola kufuuka kabaka wa Buganda olaba n'obote teyafuuka. Obwakabaka bwa Buganda si bwakwesooka bujja bugereke. Era y'ensonga lwaki otunula ku Ssaabasajja Kabaka gwe wennyini n'omwenya. Nga tewali akukase ku mwenya ne bw'oba obadde n'ebizibu bimeka osobyerabira olabye ku ssanyu lyo. Gwe mbuulira nti omuntu gw'otunulako n'omwenya wadde obadde n'ebizibu byo wasobola okuliivulwa Omuganda olw'okuba Omuganda yazze anti Omuganda mujja kubeera bakabaka babiri nedda. Nkabaka mu mutima tuyinamu omu y'ensonga lwaki obwakabaka bwe bwakomezebwawo wadde wadda bwa kitundu bwakomawo tubuulinza after 27 years. Bwakoma utubulinze. Bwakoma utubwesunze. Kubanga Bobu tuli musayi. Naye tugenda kubeera mu buwambe paka di olw'okuba tuti Omuganda okufuuka president oda zireme okubeera ebbiri e Buganda. Abekkaramojja Bobi lowoozezzaako. Abagisu b'embaale Masaba mutebaba lowoozezzaako. Abakakwa mutebaba lowoozezzaako. Abeppetetie epalisa mutebaba lowoozezzaako. Abesoloti abateeso mutebaba lowoozezzaako. Abasoga mutebaba lowoozezzaako. Buno obusajja bwe mubusanga ng'eyo mu regioniza mubukube kati Mayiga jjata gye muli mazze kukyalira azze ajjata gye muli ng'ebbeeyi y'ebikajjo cash crop yammwe bagifunyafunya kilo ya sukaali kilo y'ebikajjo bagibagulako nnusu mukaaga naye nnusu mukaaga gw'okutuuka okuddiza kilo ya sukaali wallahi ne bagikuweera ku 14.5 gw'olwobeera wazijjeewa nga nze bwe nnakutunza wampalayisa ate bwe ntusa okukugulako ebyo byava mu matiriyo gwe wangulako gw'obingusa bbeeyi ssente zigenda kuvaawa. Ndi bano batunuulira bizibu bya Buganda byokka. Babitunuulire mu ngeri entuufu era ejuno Buganda. Kubanga neighbor bw'alongoka naawe oba okyasobola okulongoka omanye ennyumba ennungi ku kyalo yasookangaemu abala ne bakoppera okwo naye tebabikola ku lwa bulungi bwa Buganda. Babikola okwongera okufugaza Buganda ne bannayuganda bonna atiraki. Masa owe wange omwana gwe tuddamu okuzaala tumutuume Beni Kiwanuka. Manyinze sikyagala nnyo kutuumatuuma nti nze ntuuma kati abaana bange amannya okusinziira ku bantu be nninako okwagala be nninako ebyafaayo ebirungi. Omwana waffaddako tugenda mmutuuma Beni Kiwanuka. Okujja kwa Kyagulanyi kuno kwejjeereza nnyo Beni Kiwanuka. Bingi bye mabusa amasa Abaganda ku Beni Kiwanuka. Naye okujja kwa Kyagulanyi kwejjeereza nnyo Beni Kiwanuka. That's why gye buvuddeko nabagamba nti Beni Kiwanuka yakomerawo mu Kyagulanyi. Kubanga ebiri mu kukolwa ku Kyagulanyi bye byakola ku Beni Kiwanuka. Lwakuba omukisa Beni ono lwakuba omukisa Kyagulanyi gw'alina ku Beni Kiwanuka. Ali mulembe ogulina amaaso amangi. Ali mulembe ogulimu abamenyimenyi b'ensonga. Ali mulembe gw'abantu abalabira ewala. Ono Ssegunju azze okulaga ndi Kyagulanyi yeefuula kabaka wa Buganda. Wallahi gye buvuddeko yakola statement nti oweekitiibwa Katikkiro yazaala mu maama omwana. Yamuyita waakitiibwa, that's why nange muyise waakitiibwa kubanze sikyaswa muyita waakitiibwa. Mbwe abalongo ba maama bano be yalaga gye buvuddeko. Bwaba Mayiga oyayagala ennyo Buganda. Temugenda kukozesa mmengo okulemesa abantu okwekulaakulanya. Era mulekeraawo okulimba ensi mbu mmengo yeyina ebisumuluza ebitwala obuyinza. Bweba yeyina ebisumuluza ebitwala obuyinza, then njagala ekkirize nti yeri responsible ku bikolobero ebikoleddwa ku bannayuganda. Abaliyo bakanya kujejembukana. Tosobola kutwala buyinza nga toyise wano. Tosobola kutwala buyinza nga toyise wano. Bangi bagezezzaako ne bakonkona. Besigye yakonkona kaawo. Kapiteeni Magala n'ajja kuba omuwagizi we ssasi gwe bayitanga Tom Julunga. Awo
era zze kubasaba bisumuluzo bya buyinza teyatuuka ntebe abaafudde bonna babifiriddemu. Then why you are not responsible? Lwaki omwana omugezi yewuwo? Lwaki omwana omusiru abeera wannyina? Kiraba obusiru bwe bukojja bwakyo wano mwana mugezi nga nze. Ebizibu ebivudde mu kutufu tubbalako, then mubi owuninge awo tulyoke tukkirize nti emmwe muyina ebisumuluzo ebigaba obuyinza. Temwagala ku owuninga bivudde mu gavumenti mbi eyo gye mwalemeza munda gye mutakkiriza kugaba bisumuluzo. Abala baggulewo bafulumye bali bo bayingire, naye ate mwagala okwewa ebitiibwa bye mutagwanidde. Bwiba bibagwanidde, then you are responsible ku byonna ebitukoleddwako bannayuganda. Mwagala tuzaalira kabasanga abaganda ab'ekkaramojja, munnange abafuula n'ebinyonyi enjala ab'ekkaramojja abaana. Ebinyonyi baabifuula ebiyala, ebinyonyi tebikyalya, anti bategeera ku mmotoka za kasooli nga bajja bakuŋŋaanya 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 bakuŋŋaanya. Ennyonyi ekyokulya kyazo abantu baazikiggyako oluvannyuma lw'omusoto omukambwe guno gwe twalunda okubeegololeramu ne gulya bakadde baabwe olw'okuba gwagala ebyobugagga abaana n'abakyala abato n'abasigalawo ne bajja ku nguudo e Kampala bafuuke bamasiikini ne balya n'emmere y'ebinyonyi byonna, ebinyonyi bife enjala. Mwagala tuleetera bizibu tiffe twalemezaawo ekizibu kuba ffe twakireeta, ne mwagala tuleetera buzibu nti ffe twakiremezaawo. Abeekasesa abattibwa mwagala tuleetera buzibu nti ffe twalemezaawo ekizibu kino. Kwe kusaba n'Abaganda, kwe kusaba Abaganda mubeere bakalabakalaba ku basajja bano. Abasajja bano baali tuleetera eminoko ne gye tuyite ewalala tutandike okuboolebwa nga ffe aba owuninga ekizibu. Weewaawo twafiidinga ekizibu, ekizibu ne kigejja ng'omusota ne kiwanvuwa ne kituuka okukyankalanya regioni endala. Bannaabajjegga bakyali mu kwenyumiriza mu ffe tulina ebisumuluzo ebiteekebwa mu buyinza. Idiot, then you are responsible ku nkumuliitu z'abantu ezattibwa e Kasese mu November 2016. Ezattibwa okwetooloola Obuganda n'Obusoga mu November nga 18, 2022. Ffe tugaba ebisumuluzo ebitwala mu buyinza n'ebesi gye yabeetalirako. Ffe tuli bampisa mbi kale tweggyemu, tulina mpisa ffe, tulina njogera n'okuvuma tuvuma, n'ebesi gye yabavuma, Sebaana naye yabavuma, ba Agrawoli baabavuma, bonna baabavuma. Lwaki mwaba mu obuyinza mwabalina ebisumuluzo ebigaba obuyinza? Olaba mmengeeyo sinsi Ssaabasajja Kabaka takyagirimu, takyagirimu mukkirize. Mmengo yeetaaga kubwa n'esaanyizibwawo ne tuddiza nnyinimu Obwakabaka obutuufu, kubanga bano baagimuwambako. Mmengo tekyali ya Bwakabaka bw'e Buganda, kakati y'abantu ssekinnoomu abakolera Museveni oba batambulira ku agenda eya Museveni. Nabalekera ekibuuzo jjuuzi, CBS FM ey'Obwakabaka bwa Buganda nga ebagamba yaggibwa ku mpewo mu mwaka gwa 2009 nkwekalakaasa okulemisa Ssaabasajja Kabaka okugenda ekayunga mu Bugerere, era ne mukutizzaako baagizzaako nga teyina layisinsi. Juzi juzi ennaku eziyise lwe baddiza radio ya Ssaabasajja Kabaka layisinsi. Mbuuza BBS eno yaani? Kubanga yo yafuna layisinsi mu kifaananyi ng'ate CBS tennaddizibwa layisinsi. Mbuuza eyakuggyako layisinsi mu ddoboozi atuuka atya ku mbeera ekuwa layisinsi mu kifaananyi nga tannakuddiza ya ddoboozi? Kino ekifaananyi kyani? BBS TV yaani? Ani nannyini BBS Terefayina? Kubanga oli tayinza kukuggyirako layisinsi ya ddoboozi nti obadde oyina by'okola ebisekete lya gavumenti. Ne mubeera mu kuteesa, wakati mu kuteesa n'alaba nga kyalina okusooka okukuwa ye layisinsi y'ekifaananyi. Oba oyo eyakumma layisinsi y'eddoboozi, bigambo ki by'oyinza okumugamba ng'omwenganga okukuwa ate layisinsi mu kifaananyi?
BBS yani. Ani nanyini BBS. That's why nabagamba. Saba sajja kabaka we mengu ba muamba odda. Kakati teba kulimba anga. Ndi menge ino kufuke chisikirize. Mukule meso kwenu nula bonna abali mengu siba bo. Teba kulumwa, teba kulumirirwa. Era beta agisa kusanyi zibwa. Wow. Kumanga. Ate Bwaba agala kusanya wo. Bible yatuwa buyinza. Tiguli kubete ente chigene nina wogulava ngango gweso si kubete ente umutwe. Umusoto guli mengu mkubete ente umutwe. Kumanga. Chechizibu cha mweba na Uganda. Mwena. Mazogo ange linate wendi vumbula nzira mada. Yobasi wege na jeri tukireri wewe use. Bino bipya zenino bongo butaganjula. Chenzula chembawa sobe mbao nontunulira. Tuntebeza kubera nti.